mwabale kwe kuumira kumukuto kwa yoga na lifestyle. Amaulile gokufa kwa mama wa gravity, muna angeke genzo kumusanga nga inei chivulu jibaba deba mbo kinzo na kuruwa liru. Nono kuneno kusomoze wa kwa amanye, kubanga mama we, Jane Kajoina, onabada mwagala nyo, ila ngo mtu ya naini nomulala, weyandi ya gade mama we. Kati mumbera bwetyo asheno yabadde mbitundu byeyo kasese era sawa zineno akyasobeddwa ku ki ekyokkola nga bw'olaba post eyo ey'obusinga bwa Renzururu era nga baneno babadde baamulanga ku kivule kimanyikiddwa nga Konjo Night Festival. Ekivulu kino eno nono baali bakiteeka ku mutwalo gumu ebiri n'emitwalo abiri tebo kati ndoza otegera omuntu olaba ingira kaliyoki wa 12 oba 13 na uliranga buli kimu ba dance abandi bonna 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 yagala abalaba amaleyo kati olwo gravity omutujju kale akuno kubera kusomozebwa kwa amanyi nnyo kuba kati omuntu abera bamulanze kasese leero kiregeza nti ne mu Kampala abera taliimu aba yafulumidde ekibuga nga yagenze kasese wala abali batuseeyo ekyo munjulira so musajja wattu naberanga ali wakati mu kusoberwa ne wankubadde ye okusalawo kwe kubadde kwa komawo Kampala atasobola okulabanga azisinkana alabe kye ekiriwo ku nsonga z'okufiirwa mama we ku side eri ey'omutegesi kitegeeza naye ayina okukola okusalawo okw'amangu olw'ensonga nti omuntu bw'abanga afiiriddwa ekyo kibeera kitegeerekeka naye ate ekivulu kiyinza obutastoppinga kuba oluusi abayimbi abalala nga omanyi babeera bo baliredde basasulwa dda stage drive buli kimu bibeera byakolebwa dda kwegamba enebeera nga final day kitegeeza buli kimu kibeera confirmed n'omuyimbi nga baconfirminze dda nti yatuuse kitegeeza singa gravity abatagenda kuyimba eno ayina okubeerawo ne replacement era still aba ayina kuva eno Kampala kati mu mbeera bwetyo aba yeetaaga omuntu gwe yenkanankana naye amaanyi sinakindi okubeera nga amusinga so bwetunatunula mu ssaawa zino eno abayimbi abasobola okubeera nga babeereramu gravity bangi okusinziira ku buyinza ku maanyi gaabwe na buli kimu naye ekyebuuzibwa bo basobola okubeera nga tebalina show lunaku olwaleero kuba weekend mumanye nti etandika ku Friday weekend ebeera etandise kati wendaba listi yange ey'abayimbi b'ennyinza okugamba nti basobola okureplacinga gravity omutujju osobola okugamba nti King Saha asobola okumureplacinga bulungi nnyo John Black naye asobola okugezaako okumureplacinga lwakubeera omutegesi abaako n'ekintu munange kyabaagoba n'ensonga lwaki aba aleese omumbi afaanana kuba tuyinza okwesanga abalala okumpimpi badde baabateekateekekako n'ebirala nga webimanyi naye aloosi zikolebwa naye kino eno kiba wakati w'okusalawo ye oli eyategese aba atunuulidde kimu kasente naye ate nono omusajja wattu okufiirwa maama we tagenda kudda mu bulamu ky'oba omanya kiregeeza nti kimwetaagisa okubeerawo n'okumanya kuba gye buvuddeko awo emabega bwe yali ku press conference emu yasobola n'okulukusa amaziga n'alaga nti ewaabwe yayina emmotoka yayina ne ku sente awo buli kintu kibeera kyetolodde ku ye mu njogera ennyangu so abyebyo naye nga gravity tugenda maaso n'okubeera nga tukusaasira nnyo olw'okuviirwako maama wo. Nze Sigaba Mulishiti.